Naye kino wachitu olwalero Kyagulanyi ye yali badde atudde mu parliament nga leadinga opposition kine kifo si kya Ssenyonyi kya Kyagulanyi naye olwokuba Kyagulanyi si member wa parliament kye bava bamugamba nti londa anaatuula wali kululwo gwe yakwata ekifo ekyokubiri nga delegation delegate someone chovola balina obuyinza omugamba okoze bulungi sigalawo Toto meetings expectation zange vayo. Kati olwaleero bw'ogamba nti parliament etuula eryeronde bajja kukwata omuntu ng'akena alina b'MP 11 asobola okugenda n'akwatagana n'abadipi bali b'MP 13 n'akwatagana n'owa GM omu n'akwatagana n'owa PPP omu n'akwatagana ne bampuuga kubanga oli baamugyeko alina katimuke ne bagenda ne bagamba nti akalulu nti akena yakawangudde nga naawe bw'omanyi ebya Uganda ssente ne ziyitaawo ne bagamba akena yakaze kakati n'oddira omuntu bannayuganda gwe eyagenda okwesimba atesimbanga nawo ku bwa president by the way tatambulangako na Uganda yonna okiraba wa UPC naye teyesimbawo na ku bwa president tatambulangako na Uganda ki oba omuntu eyatambula Uganda yonna bannayuganda ne bamuwaayo obululu emitwalo ebiri n'ojja n'omugamba nti kati gw'okuliro oludda lwabo abataalonda Museveni ono Ssenyonyi tayogerera si mukulembeze wa parliament si prefecti bano baalumu bo bayagala kulowooza nti leader of opposition prefecti waba MP nti mukulembeze w'ababaka b'opposition kyebalowooza nti bo balowooza nti leader wa opposition mukulembeze w'ababaka ba parliament abatudde ku ludda lwaki ekyo si kituufu ono mukulembeze w'abannayuganda abataalonda mwami Museveni era bannayuganda abo baamuwa obululu baawa mukama we yamudeligating obululu bumanyiddwa oba kyenjogera mukitegeera tukitegeera madamu ticha mukola enyimpi nyimpi nzewoza nze nga benkitegedde nti singa parliament yali esobola honorable Kyagulanyi yandibadde mu kifo ekyo ekyali leader of opposition singa twali mu nkola singa twalina enkola egamba nti omuntu okwesimba ku bwa president akkirizibwa ate ne yeesimbayo nti Kyagulanyi yali sobodde okwesimbawo ku bwa president mu kiseera kye kimu nga yeesimbyewo ne ku bw'MP bwa Kyaddondo nga bwe kyali ku mulembe gwa Ssemwogerere era ennaku ezo twali twagala okuleeta ekiteeso nga tugamba nti ekigambo ky'okutuma nga leader of opposition kireeta entalo gwe batumye naye atuuka ekiseera ne yeerabanga omuki omunene twagala tuzzeewo etteeka erigamba nti buli presidential candidate abeerenga ne constituency nti bw'aba nga waakiri tawangudde bwa president awangule mu constituency ebiteeso ebyo ebirungi bye yali ayagala eggwanga abireete tubiteesezeeko wano mu parliament ne kakati ekitono in fact bano tebawamba Ssenyonyi tunagenda na kukiri nti obululu bamubba bubbe ne bwe tugenda ne results ezaabwe zokka ogamba otya nti eddoboozi ly'omuntu oyo yafuna obululu obwo bwonna toyagala kuliwulira ky'ova olaba mwami Museveni bw'ayogera Ssenyonyi yamwanukula of Ugandanese abataamulonda mwami Museveni si mubaka wa paalamenti ekyo nakyo kituufu ono shadow wa president era mu parliament omuntu amwenkana bamuyita leader of government business olwokuba mwami Museveni naye tatuula mu parliament alonda prime minister najja n'amutuulira mu parliament nga leader of government business ne Kyagulanyi olwokuba tatuula mu parliament alonda leader of opposition najja amutuulira mu parliament ngo owokutuusa eddoboozi lye kati buli w'ogamba nti tulonde leader of opposition oba ogamba nti ne prime minister naye ababaka be NRM nabo batuule bagambe nti tugenda kulonda prime minister kubanga ye leader of government business yatukulembera ku side yaffe nga tuteesa
na yecho chisobola okuba kye baagala okukola omanyi mwami Museveni bwaba agenda jinja alangirira nti ngenda Masaka ekiteeso kino si ki opposition ekiteeso kino kya government basobola okuba baagala kuleeta mboozi ey'okulonda prime minister mu parliament kubanga mujjukire ennaku zino baagala kujjawo okulonda kwa president kati bagambe nti anti mulonda le leader of opposition ne leader of ne prime minister naye tumulonde kubanga byonna kati batandikirawo omulundi guli bwe bali bagenda okuleeta ekiteeso ekyokujjawo ekkomo ku myaka gya president basooka mu maaso omusajja kafeero najja agamba nti njagala bajjawo ekkomo ku myaka gy'abalamuzi basookera ku balamuzi ne batugulumbya ne batugulumbya nti abalamuzi mugambye banyukira ku myaka bwegiti twagala tujjawo ekkomo ku myaka gy'abalamuzi naye nga mu butuufu batandiikiriza mboozi yakujjawo ekkomo ku myaka gya president bano abaleeta ekiteeso ekigamba nti baagala kutandika kulondera leader of opposition mu parliament bakulembedde bukulembezi abo abaleeta ekiteeso ekigamba nti twagala Uganda erondere omukulembeze w'eggwanga mu parliament nze ng'abadde wano mu Uganda ndaba mwami Museveni bw'abaga bw'alanga nti enkya mu nninde jinja oteganga ku lw'e Masaka abagenze Masaka olide mu kyokubiri singa aba Pierre U batuuka ekiseera ne bagenda ne basimbawo BMP ne baba bafunyeyo BMP 30 come here kankuddire singa ekibiina kya Muhoozi Pierre U tekisimbawo president naye nekisimbawo BMP nekiweza BMP 5 Kyagulanyi ne yeesimbawo ku bwa president ne bamubba kubanga bo bakozesa bubbi ne bamuwa ekifo kya namba 2 bwe tutuukira mu parliament ekibiina kya Muhoozi kyekiwangula obwa leader of opposition kyekiwangula ng'ate tekyasimbyewo president so saabagezi tebateeka amaanyi muki mu president ne bateeka mu babaka era lino etteeka tebalikolera nnyo leero balikolera bijja saagala lumu olimbe bannayuganda nti okola tteeka ligenda kukola kati kubanga principle y'amateeka okugyako okugwa eddalu kw'abantu abamu mu palamenti kuba mukyalani tewali kyatasobola kukola namulabako nga abagoba namuganza nti yamuvuma olidde namulabanga bagoba zaake nti yamuvumidde mu social media ne kooti negama mumuzeeko kubwa komishona n'agaana so tewaliwo kyatasobola kukola asobola naye okwagala okukozesa omukisa guno okwewonya ssenyonyi amutadde ku bunkenke but beyond that ebyobufuzi ebikulu ebirala ebiri munda etteeka terikola retrospectively bwe wabaawo etteeka nga ligamba nti leader wa opposition bamu appointinga leero ne tukola etteeka erigamba nti bamulonda gwe tovaako nzaliko sivaako nzali current mba sivaako kati katugambe singa bagamba nti okukola olwaleero ne bagamba nti omuntu bwabba enkoko asibwa mayisa naye nga nze nabba enkoko juzi nga bagamba nti osibwa omwaka gumu ne bwe baba kkooti tennansalira nze bannamulira muliri etteeka ekadde bagamba nti ye enkoko yagibba mmeka nti yagibba nga 5 ate lino etteeka liyisa 31 kkooti ne bweba tennansalira ennamulira muliri ekadde kino kyagendererwa nti abantu baali kuttenga bannaabwe ne balyoka bawandiika amateeka yes ng'omuntu amala kulaba ng'ozizza omusango n'alyoka akukolera etteeka erikubonereza nakusalira so mu nkola y'amateeka olwaleero ne bwoyisa etteeka nti leader of opposition alondebwa palamenti senyonyi tavaako
kubanga mwe mugenzo chiisa ngorede teka limukiriza nga yalonde nga yalonderwa muteke tufu so it cannot work retrospectively okujja ko nga bagenda kola bya kifere kati n'olwekyo lwaki baliisa lwaki balireta lwaki balirese without notice ntibetegekera bya maso bitegekera bya maso bachi je wane Kampala bagende bachikolereri era tebalonze muntu weggulu balonze we Buganda agenda we mukire bunyolonga atalidda ki talidda Buganda bagambye rumu weti keri neteka ne rumu mumutegera rumu ye legal advisor ku committee ya Mao ya DP executive ya Mao demo ya legal advisor executive committee ya DP Lumu ye legal advisor njijukira bwe nateka wobi nebyo kulwanisa badi DP Lumu ye yabagane kitese kyangoba kuba vice president wa DP Lumono bwe yali asaba akalulu yagamba nga abantu nti mundabira wano wansi nkumbi naye waggulu ki manvuli era nakwatagana n'omusajja eyali yesimbyewo ku kadi ya NUP n'amuviiramu bamuleka alio era n'ekifaananyi kye yatimba ku kkubo ku bipande bye nga yeetikidde akakofiira akamyufu ngagamba abantu bewaabwe nti nze ndi wa DP well naye mbuntu mu mutima gwonna gwonna amagezi gange n'okwagala kwange byonna biri nani nakyagulanyi lumono tamanyikiddwa mu babaka ba parliament baleeta biteeso nhoga nti banna musajja oyo bannange era bulijjo mulesi wa biteeso abaddenga ka ana mumbadde mumumanyi Mwali muulideko ku MP kuko lulum kubya Ifris yateesa ki nze lumumba desi gwega kubya okubuzaawo abantu yateesa atya atalina so nunga bamuteeka ne ku CBS okwabeerako buli lwakuna nere ddoboozi likyavumbeera tamanyi kozesa muzinda muulidde looya ye nga bwe yawoza musango ki omusango gw'amaanyi ogulikika looya munaffe namboze munnamawulire omuwulira ku ziradiyo nga bwe yawoza musango ki saagala munyoomoola naye njagadde oli yaŋŋambye lumu y'ani mbaka w'emiti ya Nasausi yajira ku kaadi ya DP mu DP akolanga legal advisor naye yakwatagana ne candidate wa NUP abatabagala bagamba nti yamuwa ssente n'avaamu ye n'asobola okuba nga yewo opposition yasigalamu oli yavaamu nga nomination zimaze n'okukola ki n'okugwa nga NUP tekyalina mukisa kulondawo candidate muki mulala kakati naye n'atugumya nnyo nti wansi nkumbi waggulu ki manvuuli ye yagenze.